Tukozese omukisa guno ogwa Mpuga gwaleese naffe okuyingizaamu ebyaffe, tugobe ku musajja osanga n'atusuulirako ku kadondi k'ensimbi netaviira mwawo. So tumuteeke ku kisenge, tusabe, tulina okusaba. Bwe nsaba y'asatu aiziri nga temulinda ekisanja kikola ki ekijja bona amugoba Museveni ennyo n'omuyiribya analaba omutwala nnyo. Then ekyo ne kikomyawo bannaffe be wayogeddeko ababifiiriddemu, oba bannaffe ababifiiriddemu gwe oyagala bakozesa bukozesa kubaako Museveni nekyomugjamu. Toli mugoba Museveni kumugoba, wabula omugoba kubaako nakyomugjamu. Era bw'onaabaako nekyomugjeemu, olwo Uganda enaaba eteredde, oba Uganda gwe ogizimbidde ku ggwe muntu omu? Kino ekikolwa kinaakomadde ekyokulowooza nti Uganda egenda kubeera nga yakugabanwa, nti anaalwanyisa Museveni oba buli aneesowolayo okulwanyisanga Museveni agenda kumulwanyisanga kubaako nakyamugjamu. Bwe kiba nga tulina kulwanyisa Museveni kubaako nakyetumugjamu, then gwe omugjeemu ekikyo. Kakati lwaki tokkiriza n'ofuluma n'abalala ne bajja ne bamugjamu kye bamugjamu? Oba bannaffe ababifiiriddemu banaakuna obwenkanya olw'okuba mbizi tekamu alina kyajje mu Museveni gw'oyagala okuggyamu ky'omugjeemu? Yennyini yeyatta bali abaana b'oyogeddeko. Abaana b'oyogeddeko baabatta ggwe kubaako nekyojja mu Museveni, oba baabatta Mpuuga kubaako nekyajja mu Museveni? Cause kyeyabatta kwali kutereeza Uganda, buli Munnayuganda afune obuweereza obulungi, buli Munnayuganda afune eddembe lye eritali lya kimpatiira, kubanga eddembe Museveni lyayogerako mu kiseera kino lya kimpatiira, nabawa otulo. Naye waliwo omuyimbi mukwano gwange battamutte, yali Musoga, bamuyitanga Aliyawe. Aliyawe yakola oluyimba n'aga nti, "Muzeeyi twasiima entasiima ebulagiwa, oli mu ntebe weerabira dda enjala etuttira mu nju." Kino kye mwesiima nti Museveni yabawa otulo, gwolowooza era si kye yali ayagala mu bwongo ote mwebake? Kubanga ebyo ebigambo by'oyogedde byogerwa omuntu eyeebase. Era ku kwebaka, eddembe eryo lye mwogerako Museveni lye yabawa olyotulo, yabongererako n'okutamira. Y'ensonga lwaki kiro ya sukaali yabbeeyi okusinga kiro y'omwenge. Kakati gwe omwebafu tokimanyi nti obwebafu tebununula ggwanga, kubanga ne Museveni eggwanga Uganda teyali wamba ng'akozesa tulo. Then lwaki gwe akuleetera okwenyumiriza mu tulo? Abamu mummwe be mwatuma okubaweereza ne bagamba nti tetukyalwanyisa Museveni, kati tumulwanyisa kubaako na kye tumuggyeemu, nga tafuddeeyo ku bya bujjanjabi, nga tafuddeeyo ku byanjigiriza, nga tafuddeeyo ku security ya ggwanga, nga tafuddeeyo ku balemazibwa n'abawambibwa, nga tafuddeeyo ku nguudo mbi, nga tafuddeeyo ku cooperatives Museveni zaasaanyizaawo. Atudde ku TV y'eggwanga ate eya Buganda, wakati nga Buganda ebanja ebyayo, nga Buganda tejjudde, nga ne Ssaabasajja Kabaka bamuleebuula Sam Mayanja ng'ali ku order za Museveni, kwayogerera ebyekijegga nti kakati tuve mu kulwanyisa Museveni, naye buli omu abeeko ne kyamugjamu. Singa ggwe onaabaako ne kyomugjeemu, abasibiddwa banaateebwa? Kubanga ebyo bye twadvocatinga for Dr Besigye anaateebwa? Bw'onaabaako ne kyomukuunyuddemu, bamudini Sanya banate ba Machete banaateebwa? Bayasini Machete banaateebwa? Bw'onaabaako ne kyomukuunyuddemu, Franka sente zadde Nankunda Muwangadde, Tomujjulungadde, Yasini Kawumadde, Dani Kyeyunadde n'abageeseradde, cause yo eri ki? Kubanga tuyinza okuba twali tusibagiddwa mu nnyumba emu, naye ng'ate ebigendererwa byaffe byanjawulo, kubanga omubaka eyalibadde obussizo eri abantu yakola statement ng'ey'ekijegga mbu tulina okukozesa omukisa guno Mpuuga gwe yaleese. Oba mukisa ki? Buli omu okubaako ne kakuunyuddeko. Bw'ogoba Museveni n'omukwata ng'akusuulira ekisawo kya ssente, then nga n'omulala gy'agoba nga bamusuulira ekisawo kya ssente. Bameka abasobola okugoba Museveni ne bamutuukako ne bamukwata? So singa kyali nti bannayuganda bonna abakunukkiriza mu 5,000 basobola okugoba Museveni ne bamukwata n'abaako ne kyabasuulidde, oba osanga twali esonyiye entebe ye. Naye ate ssente si kyekikulu, lwa nsonga nti era ziba zigenda kusaasaanyizibwa mu Uganda. System mw'ogenda okusaasaanyiza ssente eyo ekufevalinga okusigala ng'olyokke nga munnayuganda. Oba ggwe olowooza nti bino byakugaggawala, ng'ate n'abagagga mu Uganda battibwa. Bulayimu Kibirige yattibwa n'atakoma na ku kyakuttibwa, n'ebyobugagga bye bye yaleka ku dduuni bali mu bizannyiramu, baagala bitwala. Then mmwe muyayaane mufune ebyobugagga olw'okuba mwagala okunoonyeza abaana bammwe future, naye future y'abaana bammwe erikoma ku mmwe lwa nsonga mmwe bamanye. Muyinza okuba mmwe mukyalina omukisa okugenda ne mubba nga ate mulina abaprotectinga ebyammwe, naye abaana bammwe baliba n'amaanyi nabo agagenda ne babba, era nga basobola okuprotectinga kitaabwe bye yabalekera. Wallahi Gaya alina endowooza ezitasaana na mwana muwere, era nabagamba gye buvuddeko obulungi bw'ebizigo obulabira ku gwe binyiriza. Nkakasa nti Mpuuga muteeketeeke nga be yanakyalinga balowooza bati, era bategeera bwe bati, nga ye solution gy'asigazza mu Uganda yakugoba Museveni buli omu abeeko kamukuunyuddemu. Kyokka ng'ate si ffenna bannayuganda omuli n'abaana ababonaabona ekkaramojja be battira ba kitaabwe, omuli abantu ab'enjawulo nti basobola okugoba Museveni ne bamukwata. Oba ozze n'enkola eri gye twakozesanga mu buto, kandye nga ggwe bw'omira, ale kandye nga ggwe bw'omira mu bufunze. Otuyise baana bato ab'okugaayira akakajjo ng'enjoka zibaluma, nti ggwe agenda otugaayira ng'otuyiwenga mu kamwa. Sisitimu erina okubeera nti buli munnayuganda alina okubeera okke, alina okubeera protected okuviira ddala ku bulamu mu byenzijanjaba. Ne future ye erina okubeera protected ng'ebyensoma ne bwa mwana wa mwavu bimufevalinga n'agenda n'asoma. Kyokka ng'ate era gy'avudde okusoma n'emirimu agifuna okusinziira ku ebyo by'asomye n'obusobozi bwe, so si ani amusindise. Naye olina ajja n'akola statement nti twebaza Museveni okutuleetera UPE, naye nga mu kabineeti ye temuliimu yadde UPE product. Aweeseza baani ebyo byeyi by'atayagala kulya? Ne babuuza mukyala kyafumba n'akujjulira mwaka ku mwaka, naye nga ye tayagala kulega ku byafumbye, teweekekamu. Kakati tuli mu kuzimba eggwanga ne structures eziggumidde. Omujegajja n'omubiri omupika obupisi, kubanga omubiri gwe tegukwatagana na mutwe gwe. Omanyi bw'ogenda ku dduuka okugula TV, obunene bwa bookisi bwe bukulaga ekiri munda mu bookisi eyo, oba obunene bwa TV eri munda mu bookisi eyo. N'alirowoozezza abantu abanene era nga ba mitwe minene nti munda batereseemu bwongo. Naye tunuulira ono mbizzi tekamwa, munda mu mutwe gwe atereseemu busa bwereere. Ajja reasoninga ng'omwana omuwere, nga n'omwana omuwere eyakafuluma enda ya nnyina tayinza kulowooza bw'atyo, kubanga omwana omuwere asobola okumanya wadde tannatunula nti ebbeere ligenda mu kamwa. Kaakati ono yayonka kabina, ono yayonka akabina ka nnyina. Gwate muwulire, abaamulonda bamusuubiramu birala, era nga balowooza ye ye payipo mwe balina okussiza. Abagambye nze bwe ngoba Museveni ne mmukwata Mpuuga yatuwadde ekyokulabirako, tulina kumubbamu oba kumukuunyulamu kye tumukuunyuddemu. Kaakati omujega n'ajja n'agamba lwaki muwala na Mpuuga, lwaki mukuba Mpuuga? Ffe tetulina nsonga yonna na Mpuuga omwana wa kitaawe ne nnyina. Tetulina nsonga yonna na Mpuuga eyaweerezaako mu Buganda, wabula tutta nsigo. Kakati eyo nsigo ki Mpuuga gy'abeera yasiga? Ne bw'oba ng'oli wa NRM, gwe kino ekibanganiyo osobola okukikkiriza kifuuka ekyogezi ky'ekibiina kyo? Kikuwadde ensonga lwaki tulina okuwalana Mpuuga. Mwe mutunuulidde 5,000,000, abajega ne mujja 5,000,000, ne tunuulira Mpuuga ensigo gye yasiga nti yajja abaweereza ku mulamwa ogw'okuweereza abantu, ogw'okugoba Museveni nga gwagala kumugoba, naye nga kati gugoba Museveni nga gwagala kubaako kye gumusuuza, gwagala kubeerako kye gumuggyamu, nga n'embwa y'omugagga olunaku lweriye empuuta okuva ewa stranger nga bossi yagigiwadde lwali gifulumya ekikomera kye, kubanga ejja kuba eyiza okulya enguzi nti n'abali mutemula bwe balijja okumutemula baligisuulira ekipi ky'empuuta n'ewugulala bossi mu nnyumba n'abeera nga talina security emala, oba alaamu eyinza okutegeeza banneyiba nti ntuzindiddwa kubanga embwa bagiwadde dda ekipi ky'empuuta. Ba MPs mukkirize muyina kubeera nga mbwa, mwe muyina okusensinga ddenja ng'abantu be bakama bammwe, ne mukuba alamu n'ensi yonna n'esobola okukiraba nti bannayuganda bali mu kuttibwa, bannayuganda bali mu kubonaabona, bannayuganda bali mu kuwambibwa, era nga yemmwe payipo mwe tulina okussiza. Wulira emboozi ze twateeka ku geeti nti mutukuumekuumeko, zigambye omulabe bw'alijja nga azze kubatta, bwe tuli muggyamu ekifi ky'empuuta tugenda kudda ebbali mmwe mufe ng'embwa. Abo be babaka. Eyo Uganda weetuuse. Kakati ababaka kwe twalibadde tugumira bo bennyini batumazeemu amaanyi kubanga tebatulaze nti bo balina essuubi. Bagamba Museveni tetukyamugoba kugenda, wabula kakati tumugoba kubaako ke tumuggyamu. Ffenna bannayuganda tugenda kusobola okumugoba. N'abalwadde emulago bave ku bitanda byabwe bajje bagobe Museveni abawe empeke. Bamulekwa, ate Museveni abasinga nga ye yabattira abaabwe, bamulekwa 7 ku buli 100 Museveni ye yabafuula bamulekwa. Buuza haawo bw'otateeka ddagala mu ddwaliro bano ne bafa, gwe aba abasse, kubanga wakuba ebirayiro nti ojja kukuuma Uganda. Uganda ye ki? Be bantu ba Uganda n'ensalo za Uganda. Bwe nfiira mu ddwaliro olw'obulagajjavu bw'abasawo b'otasasula, gwe abeera nzise. Bwe nfiira ku luguudo olw'enguudo embi tebaswala, n'osanga akaguudo akalinga akakyama ku bijja ne bakatuuma Gulu Highway. Gulu Highway. Bwe nfiira ku luguudo ng'olwo Museveni abanzise, ne tutagenda na kwabo, ne tugenda kubassa eddayirekiti obutwe biki, abantu ng'abo bonna abaana ne bafuuka bamulekwa ku lwa Museveni. Kakati mbuuza, ne bamulekwawo bagobe Museveni? Bonna bamulekwa b'eggwanga bateege Museveni ng'agenda Entebbe, bamugobe bamusuuze amabaasa buli omu buli omu buli omu. Eryo lyeggwanga lye tuli mu kuzimba. Oba mmwe mulowooza nti mmwe eggwanga bwe mubeerako ne kemubbye mu Museveni, bwe mubeerako ne kemufunye mu Museveni, awo ebizibu bya Uganda biba biwedde. Embwa tekamu oba mbizzi tekamu abaliiridde. Kino kyeddira kimbu kyeddira njo eyawa kwenga weddira njovu yawa arizoninga ng'embizzi y'omu nsiko, arizoninga ng'omwana omuto. Eggwanga ne mulifuula ery'okugabana, eggwanga ne mulifuula ery'okukuunyuula. Era ezo ssente z'oyogerako tuzitwale nti lyeggwanga kuba ze zirina okukulaakulanya eggwanga. Eggwanga likulaakulana ssente, y'ensonga lwaki Buwarabu entono UAE ekulaakulana okusinga Uganda, egikubisaamu ate emirundi ng'ena oba 5 mu bugazi, kubanga erina ssente. Naye bwe tunaagenda nga tukunyula tukunyula tukunyula, eggwanga lisigazzaawo, era ddyo lisigaddewo, kubanga nkugambye eggwanga ze ssente. Mbwa tekamwa n'ajja n'akunyula, Mpuuga n'ajja n'akunyula, oba Sseggona n'ajja n'akunyula, buli omu n'ajja n'akunyula, olwo eggwanga ddyo liba lisigazza future, era liba likyasigaddewo mu existence nga mwaligabanagabana dda mutyo. Bw'omusajja tetukyamugoba mumufulumya, kakati tumugoba tukunyulirako. Kyova olaba Baganda muli basiru. Barakallahu fikum. Abantu b'e Buganda muli basiru, abantu b'e Buganda muli basiru, kubanga kizibu nnyo okusanga omunyankole oba omusoga reasoninga ng'eno embizzi. Mwe temwagala kwejjulira, mwe eva mwagala kusookanga kwenyola oba nga kutuga bantu mpa kyompanze nkute. Mwe temwagala kwejjulira nga mwewa bwewi nga temukyabba bubbi. Mulwane mwewe, kubanga Museveni ono gwe muli mu kulwanyisa yaliko mu gavumenti ng'era asobola okwakisesinga ssente ng'ali mu minisitule etalina bajeti. Minisitule ey'ebyokwerinda terina bajeti. Era bye mugamba nti Museveni yajja alina kaki, mulimba. Museveni yakuba embaga mu gyensanvu mu UK, nga ne ku mulembe guno akubidde embaga e UK aba mu bedde, ate olwo yagikubirayo mu gyensanvu. Museveni yajja alina ssente kubanga yali mu minisitule etaliiko bajeti, naye ng'era awulira ayagala kwejjulira, si kumubegerako. Kakati mmwe eva ne mubeera mu mbeera ey'okwagala obbabegerako, ne mubeera nga mu mbeera ey'okwagala obbawaako, mutugakumansulizeeko, mutugakumansulizeeko. Bw'oba olwanyisanga omuntu baako ky'omukoppako. Nze nnwanagana ne Museveni ne namukoppako ekintu kimu, yali tayagala kumujjulira, era yali mu minisitule esobola omugaggawaza era nga mugagga, naye yali ayagala kwewa. Kyokka ate n'asanga bagenda okufuga naddala aba Central ewatudde ebyoto by'obuyinza nga bo baagala kubajjulira. Nsaba Omukama Katonda asengule amaanyi okugajja e Buganda agasalawo ani alina okufuga, agatwaleko mu regioni endala. Yes, Mukama Katonda sengula amaanyi e Buganda ag'ekyoto oba sengula ebyoto okutudde ebuyinza e Buganda, obitwaleko oba mu Northern Uganda, obitwaleko oba mu Eastern Uganda, sinakindi mu Western Uganda. Bano Mukama be yawa zaabu wakati ne mu nsonda, be yawa ebyoto ebirimu n'enku ezigisa. Tebamanyi Mukama kye yabawa, tebamanyi zaabu gwe yabawa. Y'ensonga lwaki oli avudde ku muliraano najja n'afumbira ku kyoto kyabwe, kati bali mumufukamirira, tuwe kamere, tuwe kamere. Temuwadde Baganda Mukama nsonga lwaki yabawa amaanyi n'ebyoto okutudde entamu y'obuyinza. Ngoba Museveni bw'omukwata abeeko kyakusuulira, abeeko kyakuwadde, omuleke agende. Era bw'abaako kyakusuulidde aba akuweereddeko assurance, tagenda kuddamu kutta, kubanga bye bitulwanya. Tagenda kuddamu kuwamba, bye bitulwanya. Tagenda kuddamu kwonoona ssente za ggwanga, bye bitulwanya. Omusajja n'asitula amagye ne gagenda e Congo, naye nga n'amataba lwe gajja mu Uganda amagye tegataasa muntu n'omu. Nalabanga buvubuka buto owa booda piki emutwala, amazzi gamutwala ne piki ye, ng'abavubuka be baliwo okubayamba. So singa amataba ngago bwe gazinda Uganda, amagye kigakakatako okubeera buli ewaziyidde okutaasa abantu, nga n'embeera bwedda mu nteeko. Yagenze Congo mu kutaasa b'e Congo, yagenze Sudaani kutaasa b'e Sudaani, ng'abaana ababa ab'omu nnyumba bafa njala, bagoma, bali mu miti gy'abantu banoonya bifene okufuna ekyokulya. Taata ali ku baana ba muliraano aliisa era aweerera. Kyokka nga ne bano abaali badde obusizo abaali tukubidde ku nduulu, pointi ze bawa za kijegga. Omusajja mugobe atuwa ekyatuwadde, onalema ompuuga tukozese guno omukisa gwe yalese. Then ng'embwa ejja egamba nti 5 miliyoni zikkubya munno bwetyo ntono nnyo, kale oba osanga anti mwagala ziwewula ntono nnyo, naye ensigo eyaazo esobola n'okusaanyaawo eggwanga. Tutuula ku ma TV program ng'ezo ez'ebyobufuzi tuziraba n'abaana baffe. Waliwo ne bannaffe abakuzizza abalina abaana e Makerere era nga batandise okuyingira ebyobufuzi ebyoku yunivasite, nga bawulira abakulembeze be baalirabiddeko. Tojjanga kukyusa mbeera y'abantu oba ya ggwanga. Wabula jangu kukyusa mbeerayo mu bufunze. Eggwanga alifunzizza, alisumarizinza ati n'aliteeka ku ye omuntu sekinnoomu. Sebano tonnyongera. Era saasira nnyo abaana abamufulumye. Nnyazaalawo ng'alabye n'omuka eyawunga, abaana bo nga balabye okuzaalibwa ekitaabwe emmongwa, agira oluba lumulinga ekiti kwe batemera embizzi. Abaganda, Abaganda, Abaganda mukyajeera nnyo, mukyabeera nnyo abapakasa ewammwe, mukyabeera nnyo abaddu mu nsi yammwe, paka lwe mulikitegeera nti temugwana kubegerwako, mugwana kwewa. Lwaki njogedde Abaganda? Si busosoze, kuba bino tebyogeddwa Musoga, tasobola kubyogera Omusoga, Omugisu tasobola kubyogera, n'owengulu ayinza obutasobola kubyogera, naye embwa z'e Buganda zezogera ebyekijegga. Struggle emyaka gyekonzibidde ebadde ekonzibizibwa Baganda. Tukozesa omukisa Honorable Mpuuga gwatuli kati. Aha, singa abaana bo bakubuuza nti mukisa kyogwo gw'oyogerako, oba singa mu constituency yo bakubuuza nti mukisa kyogwo gw'oyogerako, yabaffe bw'obba ozimba bizimbe oba otutwala mu grade 1A Entebbe mu ddwaliro. Kale tukkiriza obbye, kubanga si kirungi ate erudda omwana kunenya muzadde we gwe bakwatidde mu lusuku lwa mukyala Nakato nga bba ettooke singa abadde aleetera bo. Tukkiriza obbye, otwalira baani? Abbi azimbe zaakeedi, abbi azimbe ziwooteeri, abbi agulire malaaya ye Benz, abbye agende yazimbe ennyumba yewaabwe mu kyalo ku kijja. Mwetheni abalonzi musigale nga muli contented nti kasita omubaka waffe akulaakulanye. Kale bw'aba akulaakulanye nga byakubba kugoba Museveni, buli omu abbe, kati vaayo n'omulala agenda abbe. Idiot. Guno omwaka, guno omwaka bw'oba obadde olowooza yeekolera Itongwa mukambwe, olimba, takambuwalangako. Guno omwaka bw'oba obadde olowooza nti yeekolera Itongwa mukambwe, olimba, takambuwalangako, kubanga ate guno omwaka mubi nnyo, muzibu nnyo. Anaasigala nga mulamu mu ggwo anaabeera wa mukisa. Kyonna ekinneekiika nja kukijjanjaba ng'empagama. Nze mbabuulidde n'okitunuulira nti category zonna zaalimu tezimupibalinga kufuluma bigambo bya kisiru. Emyaka oba honorable n'ekika kyaffe, muzzukulu wa Mukalo. Kino bw'okitemako omutwe ofuna jjana oba ofuna eggulu. Kino n'okisanga n'okitemako omutwe kimbizi tekama, ofuna jjana oba eggulu. Ne Museveni atunula ng'ali eyo n'aseka. Nawulirako omwogezi omu, oba yali munyagwa nti omusajja omunyankola alina gwe yakuba emiggo n'amutwala mu kakiiko kaalasi ne bamusasuza 10,000, n'agenda n'atunda ente eyo emu kakadde. Nange ekitegeeza ente emu nsobola okukuba enkuba 10. Kale ne Museveni abalabye nti muliko price tag. Ensonga lwaki keeyita k'amaanyi ne kaddeyo ne kakaddala ne kagadaala, kakimanyi muliko omuwendo mmwe be bafulontingisa ng'abalwanyi abalina obuviibwako obuviibwa emabega nga mmwe mukulembedde olutabaalo. Kakimanyi muliko omuwendo, muliko price tag. Bwe babasuulirayo ekifi ky'empuuta ng'eri bafuga mulyankuzibwe. Naye ndabye enkumu abafudde ebintu ebitategeerekeka nga bafudde benyoola mbuto kulyankuzibwa. Mulyankuzibwe naddala mmwe Abaganda, mulyankuzibwe, mukkute, mubongoote, naye muligenda okuzuukuka, muligenda okuva mu kubongoota nga n'ebyo bye mwalowooza bye mwakolera nga tebikyali byammwe. Gwolowooza olizinoonya ggwe embizzi tekamwa n'ozisinza bulayi mu Kibirige mugenzi ow'ekitiibwa Allah mugaziize kabbuli. Olizikola ggwe ezisinga bamabirizi, olizikola ggwe ezisinga eza Edward Mugalu, olizikola ggwe ezisinga eza Semwezi. Oba olowooza olizikola ezisinga ezoyita Ojoko yakulya ku Coffee Market Board nga zize zonna. Nalabyeko ku maka ge ageerira gafuma, naye nga yalina ssente ne mu banka z'e Bulaaya yalinayo ssente. Munoonye nnyo ssente, ne n'abaana bammwe tebajja kunyumirwa ssente. Obugagga bujja kukoma ku mmwe kubanga bulinga bwa kisamize ate enfunda n'obwomusamize yasaddaaka omwana w'omuntu omu oba owuwe gwe yeezaalira, naye obwammwe buliko emisaayi gy'abannayuganda bingi. Museveni bwe yali ajja mu Uganda yatta 50,000. Bwe yamala okutuula n'agenda eggulu n'atigumbula. Be yatigumbula mu kwekalakaasa kwa 2009, be yatigumbula nga ye Excellence Kyagulanyi ku 18 Novemba 22 bamukwatidde eruuka, n'abo bazze atigumbula bakaziini bannankunda Muwanga, baserena Nebanda n'abalala bangi nnyo okubamenya kutta lunaku lulamba. Ogwo gwonna musaayi gw'abannayuganda. Mulye, naye bujja kukoma ku mmwe ng'era obwekisamize aziini obwekisaddaakire bujja kukoma ku mmwe n'abaana bammwe tebalyeyagala. Mmwe olwaleero mukyalina omukisa nti ababbi weemuli ate ne connections mukyazirina, naye n'abaana bammwe balibeera ba mukisa okusigaza ebyabolooza mbwa tekamwa. Wali osooka bulayimu Kibiriga okutuuka e State House. Abaana be mbalaba ku mitimbagano ennaku zino balaajana emmaali ya kitaffe bagitwala, emmaali ya kitaffe bagitwala. Abaana be be yali ategekedde, kyokka ng'ate emmaali ye ye temwalimu musaayi gwa muntu n'omu. Emmaali bagiwamba, Africana bagitwala. Mpulira balamaze minisita yeewera okutwala ebintu bya bulayimu Kibirige, naye nga golowooza balamaze minisita yabitwala kubanga balamaze muzindaalo, naye waliwo agwogererako n'abaana bammwe baliba kubanga temunnakuŋŋaanya bya bugagga bisinga bya Kibirige. Yatandika obikuŋŋaanyiza mu gyensanvu nga n'abamu ku mmwe temunnazaalibwa. Noonyereza oba Swico Insurance Company ekyali mu mikono gya famire ya Sebaana. Noonyereza oba Jesa ekyali mu mikono egy'abaana ba bamabirizi oba Mabirizi Complex, I mean Mulwana, sorry, Muzeeyi Mulwana James. Noonyereza oba House of Plastic ekyali mu mikono egy'abaana ba Mulwana. Noonyereza oba Uganda Batteries ekyali mu mikono gy'abaana ba Mulwana. Munoonye nnyo ssente, situbaganye kunoonya ssente, naye ate abaana bammwe balikomba mu pipa, balisowola ennimi beekombe mu nnyindo balyemu ebivaamu nga kyekyokulya kye basigazza ku dduuni kuno. Muzinoonye. Olaba bano batwala ne bye bataakuwa bye beekolera ate bye bamanyi nti baabikuwa nga wuuyo weeyatulidde ku TV titwabagoba ne tubanyigiriza ne tubabbamu ke tubabbamu. Kannyoko olowooza olowooza kannyoko ako koobabbamu. Mulye mulyankuzibwe, naye abantu b'omu bwakabaka bw'enva e Buganda yemmwe abatalina wammwe mwekka. Ebyo byonna by'okoze by'olowooza nti bibyo bizimbye Buganda, nga ne Buganda ku maapu ya Uganda bagiggyeko. Olowooza abagiggyako balina kigendererwa ki nti wano waffe? Kitegeeza waba waabwe n'ebirimu byabwe. Singa bakukwatira mu nsi nga Amerika ng'ozizza ogwa naggomola nga balina okukudipootinga ne bakuzza ewammwe, olowooza by'okoze mu Amerika biba bibyo? Biba bya gavumenti ya Amerika oba biba bya ggwanga erya Amerika? Lwe bali kudipootinga okujja mu nsi gye bayita Buganda ng'okkirira emagombe, lw'olimanya nti toyina ky'olese mabega n'abaana bo toyina k'obalekedde, era lw'olimanya nti yeekole ali takusongolezaako busongoleza mumwa. Wabula yali akulaga akabiga, yali akukwasa ku sigiri nti amazzi gajja kwokya. Tukozese guno omukisa Mpuuga gwaleese. Oyo nno yemuteeketeeke Buganda be babaweereza bye yatuweereza. Be babakulembeze bammwe aba Buganda bannange be yabaweereza. Essasa lya Buganda be lyaweesa Bampuuga abawa abaana bano obuvumu abaali badde babayigirako nti obubbi kikyamu, nti bw'obeera mbwa ng'ogoba mubbi bwakusuulira ekifi ky'empuuta muleke agende. Ngenze.